Miyambo in my own home. Grace akula idiwa idawo waka yamubona ng'omukazi omubi. Basangwa Isaac Badi nga ye bba wa Nantale Nasabu, minisita omubeezi ow'ebyenjigiriza mbwa Kyabazinga bwa Busoga, agamba nti omukyala ono bwe kyaweebwa kitiibwa kino takyamulabamu kabuntu wadde akatono bwe kati, kubanga essaawa z'ayagala z'akomawo ewaka nga n'oluusi takomawo mbw'abeera mu misomo, ekintu ky'agamba nti si wakukikkiriza kwe kuddukira ku poliisi eyingire mu nsonga zino. Embeera eri eka nzibu, tutegeeragana kasooka afuuka mukulu tudde ndira akadaaga ndi wakazibwe ndi wani bakulu bayogereramu nze abo tibantiisa tinabandiisa. I don't get food from them, I don't. Nze tutoola mmere wa kadaaga, titoola mmere wa IGG waire bamwambye okumwiza ku mulimu. That is her job era tikufuitana, but she must leave me ampe peace oba ajja aje. I'm ready to stay alone. Tyazaalibwa naye munda ndala n'abalongo baawukana saawali kwenda pulezidenti ejja kunkosa tenkosiisa. I'm the one amayinza kabasangwa amayinza kabasangwa son of Ati Mustafa Bidina Kimegere living Kasokoso North. Mwana kyayaveera kwentabwe. 23 years. Mufumbo. Ti mufumba yaira wakasa 8 gwa bwire ono yamwigulira aze human being lwaki tibuuza mwana wange yava. Ayongerako nti omukyala ono ne bw'aba akomyewo ewaka abeera ku masimu ate nga tegakoma misana wokka wabula n'ekiro nga beebase, ekintu ekimutabulira ddala. Nina mukisa kuba nsobola okuba n'ebyange, nsobola okwogera, nze ndibya abantu. It's not by mistake nti ndibya kulo side headquarter director wa side mwidi yagireyo banwaniririre kaikula mwidi yagireyo banwanirire ndigano ndi kuba torture timize bulezi ndi mulwaire wa sukali, ndi mulwaire wa pressure, ndi mulwaire lansi ntambulira ku bulezi ndi wano ndi torture genda tiri musibe tiriiki singa ndi musibe nanimanye nti ndi musibe aye ndi kubonaabona saawa eno tijoba nja kugwa next hour kuba ntambulira ku bulezi. Okusinziira ku mwogezi wa poliisi mu Busoga, Mubi James, agamba nti baali baafuna dda ensonga zino era bali mu kuzikolako okusobola okutereeza obufumbo bw'abantu bano. Naye ebyomunju tebitokolwa. Mama poliisi ensonga eno ali mu kutwala ali mu agezaako okwogeraganya enjuyi zombi zirabe nti batuuka kyenkomeredde nga teri mulala nga teri muntu akuseddwa munne. Kyokka minisita wa Busoga ono ayogerwako Nasabu Nantale obwedda yeekwese nga tayagala kwogerako naffe, naye kyaddaaki kimususseeko n'ategeeza nti omusajja ono abatulugunye waka n'abaana be nga ensonga lwaki akola bino. Atukuba yavuma abaana yababinga waka. So many times we have been in different places ogezaako okwesortinga, and what happened yesterday, yakubye omwana oyo abaire ajja kumulamusa my daughter Mariam. Omwana ya nose bleeding so much. What could I have done? Omwana alina rights de ng'omwana omwana yalumukire ku police. I had to follow, but what the dad did was to run away. Aidye lwaleero wano ku police ye reporting. So it is the issue we are trying to sort out. Nze imwe mwidye enkola yange. I'm a very peaceful person, very humble person. Nzira buzibu bwona bwona. So whatever you've got contributes ku kutereeza maka. Ensonga z'obusoowagano mu maka ziviiriddeko obufumbo bungi okusasika, kyokka n'abamu ne batuusa obulabe ku bannaabwe, ekintu ekimenya amateeka.